Abalabi abalungi abekuumira ku mukutu ogwa TM Media and Business mbalamusako mwebale kubeera nti gye muli Mukama Katonda yebale kubeera nti abakuumi mwebale kubeera nti mwekuumira ku mukutu yonna gye musinziira okubeera nga mundaba yeze omuweereza mwe nga bulijjo Timothy Mugambe wano ku business show yaffe ya Business Uganda ku mukutu ogwa TM Media and Business ogwajja okubeera nti gweta information ku ebyo ebikwata ku business ez'enjawulo bamikwano abalungi. Nate olunaku olwaleero nzize nate ne video endala okubeera nga nti mbaleetera business idea endala ngibanjulire gwali eyo bw'olaba nga business idea gye mbaleetera olunaku olwaleero ng'esooka okukolera mukwano gwange nkugamba bw'obanga olina resources zeetaagisa beera nti ogyettanira obeere nti obeera ng'obaako ky'oyingiza okusinga obeera nti tokola ki tolina ky'okola. Business y'olwaleero gye nnali okwogerako ye ya kawash. Business ya kawash oba washing be at the same time ng'ekiro esobola okukola nga ka parking. Nga sinagenda mu maaso ne video eno njagala okubajjukiza anti obuuma obukuba ebinyeebwa bukyaliwo. Ababwetaaze musooka okunkonako ku nnamba gye mulaba wansi awo. Ntunda obuuma obukuba ebinyeebwa, obuuma obukuba emberenge weebuli, display warmers weeziri eri mmwe abalina restaurants oba nga ggwe oyina ka chips stall kokola ebbali awo naye nga weetaaze display warmer esobola okubeera nti ekuuma ebyokulya byofumbye okubeera nti nga bibuguma. Naddala snacks nga chapatis, samosas, ebintu ebigwa mu tulubeere. So nga bwe mbagambye nti olunaku olwaleero njagala twogere ku business ya kawash oba washing bay nga tuziyite Uganda oba ka parking ng'ekifo kye kimu kisobola okukola emirundi ebiri ng'emisana kikola nga washing bay ng'ekiro kisobola okukola nga ka parking n'obeera nti ofuna ssente zo. Kaakati business idea eno nagirowoozezaako nti ya eri abantu nga gw'oli eyo nga wagula poloti ng'eri ku kkubo nga wagula ettaka lyo liri kumpi n'ekkubo, ekkubo lyakulaakulana dda, ekitundu kikuze naye akasente nga kakyakubuze okubeera nti poloti eyo ogitekamu development nga maybe olina pulaani oyagala poloti eyo ozimbemu ennyumba. Bantu ba mirundi ebiri benjaga okwogerako abasobola okubeera nti ba venturing into this kind of business nti gwali eyo ng'olina poloti nga wagigula ng'eri ku kkubo naye nga ssente zizimbawo zaakubula eno business tusobola okukolera. Omuntu owookubiri y'oyo alina ssente ze nga asobola okugula ettaka eriri okumpi n'ekkubo. Ebiseera ebisinga ettaka eriri okumpi n'ekkubo oba poloti ezibeera okumpi n'amakubo baba baziseera. Ate era location emataringa nnyo, si buli omuntu osobola oteekawo washing bay oba ka parking kisinziira. Kaakati washing bay enyumira nnyo mu bitundu ebya town town ewali amamotoka oba okitegeera. Kati washing bay okubeera nti erina kubeera ku kkubo, erina okubeera ng'eyaccessible ng'abantu bagiraba mangu, y'ensonga lwaki yeetaaga ebeere ku kkubo. Era muziraba ezisinga zibeera nnyo ku kkubo, mukitegeera bamikwano. Kati gwe poloti yakulema okuzimbamu, mukwano gwange, ky'oba okola essaawa zino, yiya amagezi ofune engeri gy'ofensinga off that plot of land, ne bw'ofunye emiti n'ofuna n'esseŋŋenge n'ofunayo omuntu n'akuteerako ki kuba ebyo si bibye ssente nnyingi. Ne bakukubirako seŋŋenge n'ogazeetinga bulungi akafooko munda ku ground n'ogenda n'ofuna either ebiyinjayinja oba n'ogenda n'ofuna gano amayinja ge bakozesa otteeka mu nkokoto n'ogayiwa wansi awo. Ekisookera ddala olina okulevolinga webanga poloti sindevolinge bulungi, girevolinga ebeere flat bulungi, oyiwewo amayinja ga granite ago biki obateeka mu kukuba enkokoto obwo obuyinja obuyiwewo
such that ekibu kujisao ekifo kino kirime kubera mutosi enkuba bwetonya waba wajja kuberawo ebisooto kati kikuteesawo amayinja gano genkugamba obuyinja obwo bukuyambe konti oyine wana abalese motoka ye tegina parkinga mu bisooto ate bajoze emipiira ate jidugale so bobo taddemo obuyinja obwo ekifo kijja kuba nga kiyonjo kijja kuyamba nti ne bana aboze motoka amazzi gano gakkirira wansi mu ttaka mukitegeera bamikwano. So business eno osojitekamu akasente akatono tono bwoba olemeddwa okuzimbawo nga okufunayo kasente oba mukitegeera bamikwano osooteekawo bwewabanga okumpimpi waliwo osobola okontakitinga aba National Water n'osika amazzi ne gajja mu kitundu kyawo n'oteekawo taapu oba sikyo n'oleeta bano abasajja abasima enzizi ne bakusimira oluzzi olwo wansi n'obeera nga togenda kusumbukana n'amazzi kusasula bbiiru ne bakusimira well ng'amazzi okweyisa gava mu ttaka ng'abana bagenda okwoza emmotoka amazzi bagajjaawo gava mu ttaka kosti y'amazzi n'obeera nga gw'ogisootiza omulundi gumu oba okitegeera mukwano gwange kati awo naddala kati tuli mu biseera sizoni yine enkuba etonyera ddala nyingi nyo nyini ddala era kati emmotoka kawash washing base oba zikolera ddala ssente emmotoka zidugala mangu emipiira ebisooto so ku budde bw'omusana nga buli bizinensi ebaamu ne challenge zaayo ku budde bw'omusana of course bakasitoma turn up babeera batono kubanga ku musana wabaayo enfuufu n'ate emmotoka si ze ziddugala ennyongeza ebisooto mu biseera eby'enkuba naye ng'ate bizinensi eno nayo nnungi ng'oba okitegeera mukwano gwa mungi gwa ndaba bizinensi eno nungi ate kisobola okuyamba n'abantu abalala okubeera nga byekulaakulanya around mu kitundu bano abafumba obutogo abafumba emmere nabo obeera olese development mu kitundu baba batandika okusikirizibwa okujja okubeera nti bajja mu mbeera eyo kati gw'oba osetting up ekifo kyo ng'onoonya bakanaabe bw'oba tobalina that immediate so okufuna abantu ogenda mu washing base z'enjawulo n'ofunayo omuntu n'omugawo oba ofuna abantu abaagala okukola nga bajja batandika okukuba ekintu wakati emmotoka bazooza okusinziira ku size zaazo zefaanana etya ebadde eddugala etya naye nga batandikira mu 15 oluusi mutwalo okusinziira ku kifo washing bayo mweri mukitegeera bamikwano so gwetobeerawo nga polotiyo yakusala ng'ogamba polooti yagigula ntaddemu akasente sente ezizimba zimbuze ekitundu ky'olimu wagula wa bbeeyi teekawo washing abagaga bajje boolezewo amamotoka obeerenga era ojjawo ekikumi okusinga polooti wenaabeera awo neekulamu ebintuntu emiti neekulawo neebeera nga kisiko siko omanyi bagamba amannyo osekesa ago g'olina bw'oba olina poloti yo gy'olina so gy'oba otunuulira olabutyawo so ogikulaakulanya esobole ogifunamu okusinga okudda mu kwekubagiza mbu ate ogitunde ojja gitunda ate sente oluusi ozikolemu ebirala oleme kubeera nga tofunyeemu naye bunateeka washingi be jjukira ne protein ejja kwongera okufuna value ate era ojja kuba osobola okugyawo kasente oba okitegeera mukwano gwo mugiganda vidiyo eno bw'oba olabanga a making a sense nkusaba ogilaikinge osharinge ate era tobuuka bulango obwo mukwano such that YouTube algorithm esobola okwongera okupushinga vidiyo eno ebeere ng'esogera mu bantu abalala abangi basobole okubeera nga nabo bagiraba era nga bagyettanira okusinziira ku advice gyetadde mu vidiyo eno so nze mbagambye washing bay zikola ate era oyinza obutajja sigamba nti gy'oba okomyeko yokka oyinza okugikola ate maaso yo kennyini n'ekuwa ekiddako mu kifo ekyo kyennyini ddala mukitegeera bamikwano so oyinza oteeka washing bay oba oyinamu kasente wali wabbali n'oteekawo ka restaurant ka akatonotono ng'ofumbawo akatogo obuugi kyayi ku makya ogerao abantu bakwettaniranga ne baana bazze okwolezayo emmotoka oluusi bakomekera baliddaawo akamere kaakati mukwano tuleme kubeera nnyo obwongo bwaffe okubeera nga twekaluubiriza ebintu ebisinga ekyawula abaavu ku bagagga
kubera anti abagaga baba ne information abavu gye batalina. Zimbabwe ese ebisinga omugagga kyaba akusinza nti alina kyamanyi bwe kyotamanyi. Kwoja kusanga omuntu nga yamanyi okusuubula, amanyi China wajagenda, amanyi aba China we bali abatunda ebya laisi, gwe tobimanyi. Enkeera omulaba aleese bintu atunda kati kya kukubya amagezi ago. So mbagala nnyo ate nnyo njagala okubatumirako mwenna abaagala omukutu guno gwa TMedia Business abali Saudi Arabia, mu abali Oman, mu USA, UK namwe abali Uganda. Mbagala nnyo sigadde nze Timothy Mugambe Omukama Katonda abankuumire ate abampeereje musinga okwagala. Mbagaliza Easter ennungi bamikwano abalungi. Tunadamu mu video endala.